Abasiraamu bonna mu ggwanga basabiddwa okweyisa obulungi nga babadde beeyisa mu kisibo kibasobozesa okuba abantu abalungi. Bino byogedde Sheikh Muhammad Kawere akulira abasiraamu ba Wakiso Family bw'abadde mu Dhuwa ebeerawo buli Sande mu kisibo ku muzikiti Wakiso. Tuli mu nnaku ezisiibula omwezi gwa Ramadan nga mbakubiriza okweyisa, okwogera, embeera n'okukuuma embeera n'obukkakkamu eri eggwanga lino. Nga bwe babadde mwezi gwa Ramadan. Abasabi okunywerera ku mpagi z'obusiraamu ettaano neebaza n'abasiraamu okusiiba. Kusinza Allah omu obutamugattako kintu kirala. Ensonga ey'okubiri okusaala eswala ettaano mu biseera byazo. Ensonga ey'okusatu okugulumiza abakadde bafu oba balamu. Ensonga ey'okuna okuwaayo eri abeetaavu. Ye Sheikh Asad Maliwan akulira hijja mu Wakiso Family akuutidde abasiraamu okukola hijja nga bakyali balamu. Kyekyokubeera nti nno abantu mwewandiise ogenda e Makka. Okuzimba obukkiriza bwaffe ate n'okutema empenda butya tusobola okumanya ebizibu bya bannaffe abalala abasiraamu abalina obuzibu. Ebyo nga biri bityo olukontana lw'okubuuza ebibuuzo ebikwata kusoma Quran n'obusiraamu kukomekerezeddwa ku muzikiti gwa Masjid Salaam Kibuye nga gukoleddwa eyawangula empaka za ddaako mu mwaka gwa 2013 Ssempijja Fahad. Olukontana luno lwatandika n'abantu 26 kyokka nga lugenze okutuuka olwaleero nga basigaddeko bataano bokka. Bano babuuziddwa ebibuuzo ebiyinza omu ku bakontanyi Mariam Nantema n'akaba. Ekisolo kye Alla n'akimisa ettaka. Ekisolo kye Alla n'akimisa ettaka. Weerinnya lya swahaba oyo. Omani menya omukozi ku bungi kimufu abasiraamu. Empaka zino ziwanguddwa Sebulime Hamza n'addirirwa Amina Mpaji olw'abalala ne bagoberera. Omugenyi omukulu abadde Shifra Lukwago abasabye okubeera abamalirivu mu bye bakola. Abatagendangako Makka na Madina Allah abasobozese. Amina. Abawa abaana abalongoofu. Allahumma amin. Abawa abakyala abalongoofu. Allahumma amin. Abawe abaami abalongoofu. Allahumma amin. Abategula abalabe bammwe. Abawanguzi bafunye ebirabo okuli TV, Quran ne decoder nga Ssempijja agambye nti empaka zaakubangawo buli mwaka. Nga mu kyo nayagala abasiraamu abavubuka baali tebasaala. Baali tebalina mirimu gya kukola egimu babeera mu betting. Nesalawo bajje batekerewo ekintu ekiti tukwatire wamu tusobole okwekulaakulanya. Julius Kiguli ne William Buyono bye bakusakidde eggulu lino ku Bukedde TV1.